Kankana nnyo bw'obanga Katonda wo tomwekakasa. Genda weegayirire abalogo. Nkiddemu, kankana nnyo bw'obanga Katonda wo tomwekakasa. Genda weegayirire abalogo, kubanga abalogo bagulumira taata. Omulogo atuuka ekiseera nga buli muntu amutya. Tulina omusumba mu Kampala nga abasumba bamutya, nga ne bannabyabufuzi bamutya. Mulogo yagulumira, ebikolwa bye bya kirogo. Mufu bw'asanga nga tolina Katonda, genda mangu omwegayirire, kubanga tojja kuwangaala. Nkiddemu, bw'akusanga nga tolina Katonda, dduka mangu omwegayirire, kubanga tojja kuwangala. Tolina gy'omuloopa, poliisi temusiba, kooti temusalira musango. Katonda yekka yali munnyula, naye ng'aliko ow'amaanyi. Kati abamu bakyamulabira mu kifaananyi ekyo eky'obwakatonda, naye sinsa awala n'abatamukwatako. Mulogo yasala eddiiro, mizimu gye gimukozesa. Sawulo bwe yasala eddiiro, yatandika okuyiganya abafukiddwako amafuta. Essabo liri siriyasi. Nsobola okuwa amagezi g'otandisubidde gakuwa. Bw'oba osabasaba nnyo, bwe bikulema, genda ologere eddala. Kubira Mukama engalo ez'amaanyi oba amagezi gaze. Buli gy'oli ogwirayo ddala. Nze nagwayo mu Yesu, ne bw'okola otya tolina ky'oŋŋamba. Nagwayo, nagwayo mu Yesu, nagwayo. Ndi mu Yesu munda, wali omutima gwe we gukubira, wembeera, era saagala kuseeseetuka. Eno ensojja gibeeramu either ku maanyi ga Katonda oba ku maanyi ga Setaani. Tosobola kubeera wakati awo.